nti waliwo mukazi musoma mu Bible bamuyita Kaana yali mugumba nga mujja we bamuyita Penina nga ye buli mwaka asalayo omwana abeera yonsa nga waliwo ayakula ono Tengerere n'agenda emugga Penina natulugunya Kaana nayogerera Kaana nakowa Kaana nakonka muline yekyawa n'akaaba amaziga nakabira Mukama naye Katonda wa Kaana bwe yawulira Saara yamuwa nabbi tolowooza Katonda yakutonda nakuteekawo ku nsi oba yafuka bize yade emyaka gikubya Katonda mukono zuwanika Katonda talimba